Eno, hey yesalam Salam TV. Eno, hey yesalam TV. الحمد لله وبه نستعين به على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته emikwano gyaffe emirungi abatulaba yomu gyali akadde kano waliwo abakomyewo enamba esinga obungi evudde ku mirimu waliwo abatandika obutandisi emirimu gyabwe banobansiika cipsi nkoko byona ebyo bamubbabatandika butandisi gonyuse hamdulilah waliwo bali umalwaliro nebirala onabwekyo buli omu waali yebaze allah onau terakutambulidde bulungi webaze allah kubaa waliwo eyabadde aziina nga mulaba mponye ku sente zabadde ayina naye ddakiika budakiikanobulamu allah bumazewo gweate munayi olumu atalinamutwalo munsawo ate allah nakulekawo onabwekiyo wazauimalawamutadde eyanyse nezoyanyse nazo obakyabadde kitono oba kingi mumbeera efananak bwetyo twebaze alah geomulwadde waliwo aliokkutukoyinzakbolimulwaddeaynlkge nnanakusingako nte yalimukoma takyayinaabantube waliwo ateaafuddenwemuladde ogwamu mumbeera efananako bwetyo olunaku welubalugani webaze allah ate nsaba kuwa okutuuka kulwenca mumbeera efananako bwetyo ubaye allah yena yini kumanya biriwo nca lwausogana ate nca nakuwa ekinene tuzako okusaalire mubaka muhammad slwsam yabeera nga akolakawefube etutuusako ediini musiram mikwano gyaffe emirungi somo gwaffe mukadde kano gubeera gwa duwa gwakusaba allah subhanahu wataala nga wo no nno tutunuulira badu ladiiya tutunuulira edduwa ezimuku dduwa ezimalayo ezikuŋŋanya byonna byewandyetaaze ngaatewamu nekyo zakozesebwanga nabbi waffe muhammad salah alaihi wasallama ombeera eyo ngaate wakhaira lhadiyu muhammadin wasallama l e, wasalama ulunamuobusinga obulungi bwebwanabbi muhammad aam bwe yajja nabo kati wagamba nti edduwa eno mugikozese oba yali agikozesa ngaedduwa gyetuliko ejiwa eh, mu hadithi esaa musilimu ngeva ku zaidi bun arkami yagamba nti kana salama yadeu omubaka muhammad s yasabanga bwat kana kegeza yali agikozesa nnyo mubulamu bwe yagambanga nti allahumma awa omuisiramu omu yagimbuuza so obakuoli alhamdulillah eduwa yeno kwata ekalamu yotandika ougiwandiika tugitematema kigambo ku kigambo nam ega nti allahumma ini audhu bika min alajazi اللهم اني اعوذ بك من العجز من العجز والكسل والكسل والجبن والبخل والجبن والبخل والهرم والهرم وعذاب الكبر وعذاب الكبري اللهم اللهم آتي نفسي تقواها اللهم آتي نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها وزكها انت خير من زكاها انت وليها انت وليها ومولاها اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلبي لا يخشع ومن قلبي لا يخشع ومن نفسي لا تشبع ومن نفسي لا تشبع wamin dawati la yustajaabu laha mikwano gyaffe emirungi eyo eduwa olweyadda gimbuuza bangi bagibuuza kybula tutandise nga tugibasomera oba oyina akakalamu ogiwandiike polampola mumbeera eyi katongereyo ne pat ezimu ku pat mu dduwa ezisembayo emulundi ogwayita twatunulira kgambekani allahumma inni audhu bika min ilmi la yanfa kuba kubirako ekifaananyi abatweyunziko obweyunzi tetwagamba ekigambo ekyo buli bwekyogera nti awa allah wange mazima anze audhu bika nayewoguma gyoli ontaase ilmi la yanfa ontaase okumanya okutagasa awo twaleeta ebigambo bingi ku nsonga eyi naye tubaga nti abamanyi banyonyola ilmi layanfa yeriwa irimu etagasa noegi etagasa yeriwa sokera ddala eyo irimu ngogiyina naye nga togikolerako manya nti eyo irimu tegasa irimu nga togikolerako buli wosoma irimu notagikolerako manya tegasiza era tabawe byokulabirako bingi ebyabantu allah beyatikka nowledg nebatagikolerako nga omusajja oli gwetwalaba ava mu baana baisirayili mu balan allah gwatunyumia3arafi y 6a 1 nga 7an omo allah subahanawataala gwatuga watl alayhim na allahi atainah ayatina asomere amateeka gaffe agakwataganaku oyo gwetwawa amateeka agaffe fansara haminiha nagesamba nagobeera obwagazi womutima gwe nay allah agenda maaso nga nti omusajja oyo afananako ngembwa gwe twawa yirimu ate natagikolerako mwana wattu allah subhanwtaala ati afananako ngembwa lwabutakolera ku irimuye ti tewali njawulo esigale ewejjawejja oba ogisitudde oba etambula oba edduka esigalo ejyayo olulimi ngaewejjawejja so noono allah yamuwa okumanya kati obutamanyabwe nokumanyake byonna enjawulo z0r kwekufaananako nembwa naye nga kiekiresa obuzibu kuba nti allah akutissa g notagikolerako abumukubonero obulaga nti eirimutegasizza ekyokubiri ekiraga nti omuntu iri mutemugasiza obutagisomesa balala twakibagambanam a nti balligw ni wala aya kyoyize kyonna kasitomala okukitegeera nokikolerako kituuse kubalalae kibeera nti okituusa kubalala laba weyali ayogera kwatusinga obulungi mu hadith gati hairukum abasinga obulungi mumwe man taallama lquran eyayiga quran ogiyiza gisoma ha waallamahu n'ogisomesa n'abalala ekyo ktulaga nti eyo irimu eggasizza way ogikoleddeko ate n'ogituusa ne ku balala kyova olaba omuntu akweka irimu n'tagituusa ku balala kabonero akalaga nti temugasizza era weba wiginiza abantu abo allah atera okubabonereza abasoma irimu ne batagituusa ku balala allah ayina engeri jyababonerezamu olwo etwagala tulabe pat era endala ku duwa eyo era edirira esembayo oluvanyuma lwokusaba allah akutasa eirimu etagasa irimu etakuinako efect yonna impact jekutuusako pat eddako wamin calbi la yakhsha alah kusaba ontaasa omutima ogutakutya ogutakutya ogutali mugonvu gyoli nga tegusobola kubeera nti gutowola kkale gukakkana oluvanyuma lwokusomebwa amateeka go oluvanyuma lwokuwuliriza ku mateeka abanga omutima waliwe omuntu alina omutima nga gwakakanyala amateeka gallah gajja negakba kuli negaddayo oba okuyitamu obuyisi omuddu noomusomero etteeka n'gamba ndiwulidde nounerifulumiamu eno manya nti omutima gwakakanyala gusingane ku mayinja nga allah subhanau wataala bwanyuma ku baana ba isirayiri allah ubnawaaa yabatumira nabi musa alaihi salam ne bawangala naye allah n'bawa ebyamageri ebyenjawulo ngabisiza ku nabi musa alasaaalla awaistasamusa ai jukiramu akaseera abaana ba isirayiri enyonta we yabaluma nesukka ga nti musa tusabire ku allah watuwa amazzi naye embeera mbi tujja subhanahu allah ta'ala wataala nalagira nala nabbi musa fakul nadrib biaswaaka alhajar allah ga nabbi musa omugga ogo gwoyina gukube kujjinja olwagukuba kujinja ejina neako ensulo kmiabri ania ejjinja na livamu amazi bonna nebanywa nyeera enmu yabona amuwakanya era ebeera endala abaana baisirar ebam bafiriddwa omuntu wabwe abaara kfayoekyaira kera n alibar bafiriddwa omuntu yali mpanuekafayonemkmayi allahga nti musale nte nebadda mubyokwebuzabuza era babzzbuz atenti efanana etya allah nakalubya babuuzanga buuza nnyo olwokuba ntibali bantu besimba babo allah bagambye kusalantsawyaatusirwaza atataizuna ahuzuwa oyagala tusirwaza tukubuziza aniasa omuntu wafe ate tgusalntbikwataganirawyallyali abagambe nabimusasawasalamauublanauna minaahiinaanaeanbeerana abatamanyi mumbeeraefananaket kunomerero bakizigana kukente naye nti kalalna akalubolokubuzabza eno ebibuza ebbongerak mumbeera eyoegnonyaafayo kiwanvu webamala oginonya allagnti mukwateko pati emu mukube kuntieyo mukubeso mugisale mukwateko patem eama mgkubelambo gayane deo eatwebakola songa neberawo yal mtabaniwe yali amutta olwemaali mumbeera eyo alla amala obalaga ebyo allah anyumya kubaanabaisiraili olwamanyi ga allah gonna geyabalaga kyamagero ekyo allaaoluvayuma emitima gabwe ate jakakanyala aaz ma kas kulubuh mimbad alik allah oluvanyuma lwokubalagakumanyie nalamusaav afudde nayogera ate emitima mnayjakakanyalabkaanyazi alfahiyakaijara au ashaddu kaswa jakakanyala negituka kulevu eymayinja nosingawo na tuganti wa ina min alhijara ageya sam mulimmugo allah ni manyi mwa mazzi wa inna minha lama yayakaku fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati allah khasyat llah ageya sam mwana watu negabera nti gabika kulwa mayi ga allah hashid ganti anzalna hadha alquran la jabanin laraitahu khasian mutasadian min khashyati llah singa quran yenu jetusoma singa allah yajisa kunsozi nga allah ebigambo ebyo ebiri mu quran yabisa kunsozi wandirabye ensozi wezisebengera zonna nezigwawo negulaki tebikolako effect kati wanoosaba allah womutima akutaasa omutima ogutamutya ngage toyina kyokyukako niwebakusomera ayazaokufa omutima nga temuli sajja omu yakuba ekyokulabirako ecyaffe engeri gyetununiramu okufa ti tulaba bingi naye tubyerabira mangu eka nti okufa kuno naffe kenyini nemala kulimawu tietujjamu omwoyo yakuba ekyokulabirako kakayumba buno obwakatimba bwe batundiramu enkoko enkoko zibeera mukatimba ako nazo nga mweziri natunda nawa ajja ojigula ngaawo nona atukubira kyakulabirako kyaffe okufa naffe kenyini abagenda okufa nemalaty atugjamu emyoyo ga nti oja kkatimba kenkoko nganazo ziri awo tezimanyi ani gwe bagenda okugula oba ni gwe bagenda okutwala ziri awo tezimanyi zeriira nga naffe tubeera kuno ku nsi tomanyi kikiddako tomanyi nti musaawa bbiri allah kutwala naye ku nkomerero tesa nazitunda nti njatwala eyo emyufu nja twalaeyo enzirugavu kumitwalo emeka esatu zirimu nyingi ye ebaddo eriawo erimukulya temanyi nogisonga era nebagikwatira oluvanyuma olwojijjayo zino zipapala eiaokusansabagazitidde olonno aebaera allwaanatuamu omuntu bwati nabudwafudde nosooka otyamuawoakekiseera kujaku allah gwabasasidde oluayuma ola anyokianawaa baba akava ni mukuziika ku enyini wali kabuli nguli atasedd okuba amasimu ge tafa nayo bantu babera kabuli nga bali ku birala nyo instead ova okufumitiza ku mbeera omuganda wabwe gyagendamu kakati mutima gyakakanyala mumbeera efananako bwetyo nti omuntu tayina kyafmta tayina amukutya abere nga atereza omuntu buli wataba amukutya allah mutima gwenga si mugonvu teguyina kyegutya abanga baasobola okwebagala ezambi lyonna kivlaba mwana wattu tusaba allah tutaasa emitima egitalimu kumutya kivlaba allah subhanawataala msa anfalo ku bitendo byayogera ku bakiriza yaga nti abakiriza abo A abakkiriza bwe babanga Iza dhukira Allah wajilat kulubuhum wa idatuliyat tuliyat alaihim ayatu zadatuhum Imana. a yi buli Allah Subhanahu wa ta'ala, ba Allah gaba buwa zaɗa mwanato wagirat klubuhum emitima gyabwe gifuna okutya muli ojja kutunulira baswahaba embeera zaabwe aya ati ezenjawulo zakkanga naye nowuliranga mutuufu nja kkuwa ekyokulaia aa ezisembayo kusatubakara bwebawuliranga nti aya zise buamuliyokweralikaganti kino kiize kitya yarabbi tug kikwasagana ttya nge teka libakwatako nga allah bwaga nti lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa intubedu fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi layafmayshmayh allasubhnawtgnti yenanyiniebyo byonna ebiri mugulu nemunsi waintubedu mafi anfusikum allahga nti bwe munabanga mwoleseza ebyo ebiri mumitima gyamwe minazunubi mumazambi au tufe nmba temubyolesezanga temubikoze nemubireka mumitima gyammwe nolowooza okukola ku zambi nayenwebulira notalikola alanti uhasibukum bihila nja kubibawalak nti okikoze wadde olowoozezzaako kirowooze ayi ezo ezimalaokukka asahaba muhaditi abihuraira bonna bagenda maaso ganai fabarik alarukabi nebafukamira ga ya rasulllah allah ngaatusizako etteeka nga zito ekyokutunenya nga bawula muli kibakutteko bayowozak bagenda kutambula batya neteeka eryo ngakiyinza okuba ekizibu kyakwewala nomeer alatmukirizebukirizi aalma bagayidinga nti amukirize kigd mkirekere allah era nti amana rasulu bakawanga kiriza ebimusiddwako nabakiriza na, wmuminuna asahaba as nibaahaba amana rasulu bima unzia ilaihi minrabihi walmuminun nabakiriza byali nabmukaddako bali basahaba kullun amana billah bakiriza allah bonna wamalaikati nbamalaika waktubihi wa rusuli nebitabo bye naaba bakabe la nufariku baina ahadi minrusuli tebalinage bawulamu neku nmereri eteeka ery allah w nabeeranga yalitusimulako olabye basahaba olwawulira ntiiha kira lhala ayogedwako nti kino nakinaja tunyoya kino kyabakwatako nebagendewanabb bamunyonyolemu nga bagonvu negolwawo oba kusomera eteeka lya allah likolakoki obaga nti allah yagamba oddamu ki na oo nibogera ku riba timunange allah subhaanawataala yayogera bwati kuriba biki byoddamu allahu akbar a nti allah alab kasa ne allah alaba embeera ngaagambye eyakutonda eyagamba musoba ti mudafir yaga nti tharni mumundekere waman halakut wahida abudu oyo abubakali khadija bagayo kwebikirira toyagala bagambye okusaara eswala gbirabanga byabulijo nalla alabandi mukuyiriba ounooli muduka oguza bakastome neswala egenze tofuddeyo egenze ndala nenkuekawo muduka oba oli kubodo giu gizeeri tofudde kubyaswala allah agaba nti tharni mumundekere waman khalakutu wahiida namwetondera bwogo gweogamba nti naye alaba embeera abange omukiriza owanama ddala abamu okutya mukifuba kye abamu okutya mumutima gwe inama almuminuuna mazima bayitibwa abakiriza idha dhukira allah bwe boogeraku allah wajilat kulubuhum waidha tuliyat alaihim ayaatu ate webabasomera amateeka ga allah banguwa banguwa bwanguyi nti allah agamba kino ne bakolerawo abange tulin empeera zabasahaba ku aya eyasembayo kubanga omwenge allah subhanawataala yajagugana mumadaala mpolampola mumbeera efaananako bwetyo ne ku nkomerero allah subhanahu wataala ayeguganira ddala ne ni ayeweyakka sanga musaumaida yagamba allah inama alhamru wal walansaabu wal, wal azlam rigesu min amali sheitan Allah ganti gab mwenge mazima omwenge kweraguza zaala byonna mirimu ja shaitan bintu bicyafu bya shaitan mubyewale ayeyolwakka Allah akbar mwana wattu bakiriza emitima gyabwe gagonda bugonzi baganti omwenge gwabuna emyala gyomumadiina buliyali aguyina ulyaga nt ubutuufu kankater sijja kunywa naye kankatunde ng baguyiwa bwyi okulaga nti bayina okutya lwakinze naawe ekyo tetukiyina tukiteeke mudduwa nti allah tukusaba otutaasa omutima mwana wattu ogutamutya allna ogutamuwa kitiibwa bawotawakitiibwa allah anigweogendo kiwa bwoba totidde omuntu onze onaatya byeyatonda ngaolwalere abantu yahshauna nansa ka khasiyatillah owo olaba omukulembeze asobole okwogera olina amutya nnyo twali mucovid nga oda ebintu byonna tutambuliraku oda nga teri naye olwalero allah alagira nawe nganidda dagnange enkozebwenti nayenga kiri kitonde sikibyo kigondera naye atewekituuka kugondera allah subhanahu wataala mugandawange aleyampuliriza oyina okufunamu obugonvu so kyola muhikiri yaffe noba muduweey tugaa nti allah tkusaba otutasa omutima ogutakutya tima ejakapa owemuina ekigalo yemugaanti omutima gwakanyala gwagumaaa lwaki okiriza omutima gwokubeera nti guguma kumateeka ga allah suwa omutima guyinakuba mugonvu nebisigadde biberenga byanguwa mumbeera efananako bwetyo nangaali eyampuliriza saba allah subhanau wataala akuba omutima omugonvuwsaba alla renga abagonza enambeyita ku sreen olwenteekateeka aamait okutambula tujenyigiremu nga tusindika oko ku nnamba ezo ng'onyigamu ato osabe allah ayongere okugonza omutima go eri amateeka ge bingi byetulinamu wikinensi naye oneeyambisa okumusaba allah subhanahu wataala abere nga mwana watto akuwa okubeera nti omutya akutaasa omutima ogutamutya ngegi abaana ba isirayili abamu mu bbo mwana watu jyali jakakanyala n'okusinga amayinja allah tusuduwa nti quran eyo singa yakka kunsozi wandabyenga lusebengera lonnanelugwawo nnosigala na wobadde olibanafe am aauran bkba makulu gabagamukutteko natenka okubeera nti agafumitirizako kumutima gwe kyoalaba olmu omutima gufumitiriza amaaso negafulumya amaziga neyekanganga mwana wattu nga sikwekabya abula eteka lyasomye nga basahaba waidha samiu webawuliranga ma nzila ala rasul eteka erisiddwa kumbaka mwanawatubakolana batara ayunahum ebabera nti eteka erylibakwatako alabanga amaaso gabwe gakulukusa amaziga mumbeera efananako bwetyo olweteka erisiddwa ojakulaba newali eri mwanawa abaavu we bajja nga tebasodde kuwaayo ate byebandikozeseza mulutalo mwana wattu biweddewo era nabinagabanange emugenda genda muluta ewd rnaau tebawaddebagen ekyo nekibakwata ku nyo ngabalabantiletugendamunyonyolaki teusdde kuwayo temulta tetugenze bava umaaso ganabibastauba bava umaaso ganaialaa nga wayunuhum amaaso gabwe tafihu min adamu hasanan anla yajidu mayunfiun ngaamaaso gaabwe gakulukusa amaziga olwokubeera nti banakuwavu tebasobodde kubaako kyebawayo mukubo lya allah mitima gyabwe myeralikirivu walweralikiriddeko kulwa allah

gwakakanyala saba allah abere nga gujamu obukakanyavu obwo gwaguba gwakwata aisi sabe allahnjagalnnnjagala okusalanaye nange simanyi manye omutima gulina ekizibu ekyo waayo sabireku allah ti allah nkusaba ontaase kalbi la yakhsha omutima ogutakutya emikwano jaffe emirungi batulaba tugenda wumulamu biinila nenjagala ebintu bibiri komawo okusoma manya gaabo abavuganyiza mukuwaayo ate nakweyongerayo kubaeduwa yaffe ekyagenda maaso nyigamu wanowetugenda obumuliramu nsaalla nsobole okomawo nerinyalyoatimulemukomao ovako na eno ye salamu tv ensangi zino amaka gaffe tegakyali kifo gye tusula busuzi waafuuka ekifo we tukolera enkiiko z'emirimu bwe tusomera we twenywereza mu by'okwerinda era we tusanyukira ebintu bino byonna okutambula obulungi weetaga intaneti eyasigika weefunire rota ya mcni wa kaneti esobola okkuyungako ebyuma 32 ofuna ebbando ya gib a40 ez'obwereere ku 149e zokka oba gula mtn wkanet mifi ku 7 zokka ofuna ebbando ya gibi 15 ey'obwereere onyumirwa omutimbagano gwa intaneti genda ku maduuka ga mtn ogula mtn wknet mifi oba route We believe in our people. We believe in their health, their wealth, their dreams, their businesses, and their future. This is why we believe in sustainability and through the pillars of social impact, the economy, financial inclusion. A greener future, youth centricity, diversity, and women. We intend to make progress and impact lives positively at all levels. Through our business incubator, SACO Initiative, Stanbic Graduate Program, participation in Tasso Butonde and Running Out of Trees, Stanbic for Her, and National Schools Championship we as stanbic uganda remain committed to the growth and development of all we believe in uganda Get it now. Get it accurate. Get it fast. Real fast. Like super fast. Super duper duper fast. No, it's no fast food or a really quick car. It's the most accurate and timely flow of news, information, updates, stories and the stories behind the stories and more and a lot more. The Now Post. Get it and be the first to break the news. The Now Post. Accurate news fast. better Steady tips avoid using public wi-fi public wi-fi networks can be vulnerable to hackers so it's best to avoid using them when entering sensitive information like your pin better Steady. be better in partnership with uganda communications commission bank of uganda mtn uganda equity uganda bankers association post-bank united media stumbig bank and mtn momo إلوي سلامتي في الله يا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه ولا آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد تومي بزاء الله سبحانه وتعالى ويو أتودا كديكن وقباك تطغلو قي قزاء ميجامبو بين النبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم ابن مقبل قصة قصبة الله سبحانه وتعالى أتوليك دوا إيموكو دوا إزيكو غانيا byetwandy etaaze byonna nga te biri amarizd ate mukudduwa ezakozesebwanga nabbi waffe muhammad wsam atuli kukigambo ekigamba nti osaba allah akutaasa omutima ogutamutya bagana bafe abalungi waliwo ebintu ebiretera omutima okubeera nti gukakanyala gubeera nti gukyalimu nakutya allah subhanahu wataala naddala jokoma okuyitiriza amazambi kiretera omutima guno ukakanyala jokoma okwedibaga ngate tokola tauba mwanati omutima guno gukakanyala kyolaba allah subhanawataalanti kalla mazima ddala bal rona ala kulubihim makanu yaksibun mazima ddala abantu abo ku mitima gyabwe oba emitima gyabwe twateekako envumbo twagiwunzika mu mbeera efananako bwetyo e olwaki twagiwunzika okusizako ebyebalibakola kulwaamazambi gaabwe wanat twagidugaza negibeera nti tegisobola kufumitiriza ku mateeka gaallah tegisobola tegeera nti waliwo ayinza okubeera nti akwatako nogayaala kakananga omutima gugenze gukakanyadde kyovala bannabisaawmanti omuntu bwakola ezambi natakola tauba allah subhanahu wataala alagira batoyeze akatonyeze akaddugavu ku mutima gwe kituuka ekiseera obutonyezi obwo ne bupayiringa ku mutima nebukungana nga bungi omutima omuntu neguguba lwamazambi so nabwe kityo ebimu bireetera omutima okubeera nti gutya allah subhanahu wataala ekirala mu jala satu ahlusue okubeera nti obeera nnyo n'emikwano emibi emikwano emibi egikusigamu empisa ezitali nnungi gikuleetera nz okubeera nti omutima nagwo gukanyala wali oli muntu mulungi nolwemikwano gino egikusemberedde negikutandika oukusigamu ebitale birungi eyeralikiryanga allahsinabakusaala kuba nti bolimu sibasaaze ngaolaba bo wala newetuuka nawe otandika okumanyira ekyotujja kusaala naye wobeera mubantu mikwano jo nga mirungi mitya allah naawe kenyini kikuyambako omutima okubeera nti tuyina tambula bwe nebiwobeera nga mikwano gyoyina mibi tegirimu kutya allah girowooza haramu omutima gugenda kubeera nti gwononeka nga hadith nabbi waffe muhammad slawsaam weyatugamba nti ngatukubira ekyokulabirako ekyomukwano omulungi nomubi mathalu jaliisusuekyokulabirako kyomukwano omubir yakikubira ku nafikh l kiri kuba ne munno ngaayo kyabyuma kola holding ebintu ebyo nti wogya waali bwabanga takookyedde lugeye sometimes obumansuko obwo oba obulira obuva kubyuma kayinza okukugwako nekakookyo olokuba omuli kumpi oba sakyo olusoolo olw'ebyuma lugenda katilisti oviki telutera kuba lulungi o era teluba lulungi ate naakuba ekyokulabirakezempisa embi nti omuntu buli amoment woliranaomuntu ow'empisa embi nga gwemutambula naye manya nti empisa zo ntimagwe gugenda koppa ebyoli omubi naate woobeera nti olinomuntu omulungi nga gwe mukolagana naye mumpisa muneeyisa mutya allah omaliriza naaweera otambuddebwo otyo knainti omukwano omulungi gwe guliwa yagukubira ku hamirulmiski gufaananako ngaomutunzi wakawoowo nti buliwo omubeere okumpi boot ojaanmugulako kubanga ebintu abirabak gegwebitukirako kale noba tomuguzeeko omuliranab omugjakka wowakakaki akalungi obeera okumpi nomuntu owempisa atiiobako thaomugjako bnaganda bliragoyita naye kubulire empisatheee gthe o nabwkityo mumi kubireetera emitima gyaffe okka kanyala kwekubeera nti mwana wattu omutima obaggwe nanyini mutima weewa nnyo obeera nyo n'abantu abo abatatya allah subhanawataala ekirala nga nolno tukigayaliraohaditha eyajja omuntu buli woleka ejjuma ssatu nga zamudiringanwa min ghairi uthurin nga tewali buzibu bwonna kimanye nti nabbisa salam aga nti allah omutima gwo aguwunzika naaguteekako ekisanikira negutaddamu kufumitiriza ebimu ebireetera omutima okukakanyala kuleka juma satu nga zamudiringanwa eno togisadde neddako togisadde kyokka nga tewali nsonga nkulu ekulimisa gisa jaswegayaza bwegayazi obeeramu bisinesi kuzunga kudde notukola proguram ntuufu abange kiretera nakyo omutima okubeera nti gukakanyala nga te luli twabagamba ti omuntu yenna anasinkana allah subhanahu wataala amuwejjana alina okuba n'omutima omulamu omuyonjo nga smkakanyau simulwadde tegwaguba alla ga nti ila man ata llah bikalbin salim anawona kulnakulwenkomerero yoyo mwana wattu e yoyo anajja nga ayina omutima ogutukulu omutima omuyonjo omutima omulamu oy yagenda okubeera nti afuna ejjo anayowo ekitiibwa allah subhanahu wataala era tetwerabira muhadith nti nabbi waffe muhammad saalahwasalama yayogera ku mutima haditsi ezenjawulo yagada nti omutima guno tasda gutalaga omutima gutalaga naye ate nebamubuuza basahaba nti kitufu ebyuma byo bisobola okutalaga n ngeri gogiramu obutala nebuvak naye ate omutima obugyak otya iadan kutendereza allah kutereza emitima gyaffe ujamkanyavu obwo kusabaku allah gukuterereze ba yasobola oguolujjanjabu oluli sipirikyo mumbeera efananako bwetu ekirala hadithi ya numan bun bashir etulaga nti omutima guno nabbi asalam agwogerako bigambo byali an nayenga binene ebasazewkubeera nti obigaziya nti mwana watto omutima guno buli nga gulongooka nganabisasla ga nti ala wa inna fi ljasadi mubra abaffe mubodezi zaffe zino zetuliise emmere mwana wattu yaga mulimu mubga mulimu ekinyamanyama naye naga nti ekinyamanyama ekyo idha salahat buli wekirongooka buli wekirongooka nekibamu okutya allah kuli salaha aljasadu kullu nomubiri gwonna gulongooka obutuufu bweyamayiza naga nti ate bwekyonooneka ekinyamanyama ekyo ekiri mubiri gwaffe fasada aljasadu kullu nomubiri gwonna gwonooneka weyamayiza naganti ala wahiya lcalb ogonono gwe mutima bwegutereera nebisigadde bitundu bitereera amaaso gakakkanya kasiti omutima guterera amaaso galina okakanagalan kasitiomutima gubamu okutya ala olulimi luno telugenda yitako bigambo bibi telugjageyabantu telugenda atemera bant buli kyoba ogenda okuyisak tekiyawule bantu allah wange kigenda olowooza kubyogenda okukola omutima guno buli wegutereera olabaira ddala nkivayo nti mwana watto gugenda nebitundu ebisigadde bigenda kutereera aye ati wegwonooneka bino nobitereza nokakkanya amaaso era wekanga oyina embeera gyoguddemu wekanga olulimi oyina kyoyatudde amaguugo gajja kutereera tegagenda zunga nga gagenda muharamu shirik omutima buli wegubeera omutereevu gubeera ne proguramentuufu kati tugenda ku muzikita eyo tetugendayo tetugenda mukirab tetukola bwet wayi guteredde kyovula nabi wafe muhammad ti inna allaha la yanuru ala ajsamikum allah muowaekitiibwa yetatunuulira mibiri jamwe nti ono munene ono ali bwati ono muwanvu ono mumpi nedda byo allah si byatunulira aawarkm tatunulira bifananyi byamwe mufanana mutya nalibetiflonali hnsa no ebyo allah subhanawataala sibyatunulira kiallah kyatunuliragolozi ali ey atulaba mulungi allah yanuru bima fikuubikum aatunulira bici ebiri mumutima gwo mulimu okutya allah kiki kyetwagambye waminnafsi alahuma ni audhu bika min qalbi la takhsha allah nkusaba ontaase oluvanyuma lwokusaba allah akutaasa erimu etagasa osaba allah subhanahu wataala akutaase omutima ogutamutya allah gwatunuulira kinalabika kicya nga allah atunudde mumutima gwo nutufu twakulabano nga tulaba omuntu omulungi naye allah otuuke mu maaso ga allah yauma alkiyama f atakwa hahuna kuta allah kuliwano mutima wakwata wewasibuka buli kimu buli wewaterera ebitundu byonna ebisigadde bitereera naye buli wewononeka ebisigadde byonna byononeka o nabw ekyobaganafe abalungi wamin kalbi la yahsha allah nkusaba ontaase omutima gutali mukutya guntaase tereeza omutima gwange gwe guliwo ogwo olwobonoonefu bwomutima ogwo ala yataathar bimawaidhi wa zawaajiri wa binasaihi omutima ogwo ogutali mukutya allah mwanawat tegufumiitiriza kue bebabagubulidde webakuwuliranaye kadde kagenda tuuka nga wallayi entumbu ezoba zigasenga alai walitafasa bisak alinaku entumba ezobagenda zigatta zisibuligane wakati nga bazikwasaganyiza sibyakuzawula wallayi nga baziga ngoyolekedde eri allawu nibakunyonyolako kubintu ebifayak bwetyo wana tofunamu kyakuyiga ki oyinakyokyusa kubulamuwo oinam ekyokuyiga kwabo abatugendako tubayinamu ekyokuyiga mponye nabalala tubalina ekyokuyigaktubajamu nti abadde ayina sente naye al tekyamulbera n amtwaaobulamu umazi gendedn gwe ofunamukyakwebuliraki onabwe kityo kyomutima gutali mukutya allah tegwebulirira nebyo babagubulidde era tegutya kusemberera haramu gumusemberera ddala bulungi nnyo wabinasahihi byonna mumbeera ebifaananako bwetyo abaffe etwandyebuuzizza karina oectionk eriwo mukubeera nti oluvannyuma lwokubeera nti osabye allah akutaasa erimu etagasa lwaki atewazzako okusaba allah akutaasa omutima ogutamutya connection ce riwa wakati bin tobe biyu ne to an duk Allah ce na kobo eto eh? min ilmi layanfa bil kalbin lazi la ya sha,raki Allah yabi din nanin sanagata wakatuwa biyun biri isharatu ila hinu,isharatu anna la annalar ilman na fi'a ma'urita alkushu lillahi ta'ala nti Allah wa knowledge mwanato atekuletera okutya okutya allah mumutimagwo kubera nti byona byoba ogenda oolsoka bilowoozako bwogisomanowledg egasa nebera nti kuwa obugonvu mumutima gwo kubeera nti otegera allahwo subhanawataala kyoalaba ovanyua kusaba allah aberengaatutaasa yeri mwetagasa twazako okubeera nti tumusaba atutaase omutima mwana wattu ogutamutya min qalbi la yakhsha allah nkusaba oberenga ontaasa omutima ogutali mutakwa ate nga twagambye allah subhanahu wataala ali interested nnyo mu takwa abaffe eyo eri mu mutima go kiekiri mu mutima gwo mukwano gwange andaba omulungi era atuuliriza mumbeera efananako bwetyo nyigamu enamba ezo eziyita ku skreen osabe allah subhanahu wataala nti allah kusaba nongoseze wano weogenda okutunula allahu akbar allah watunulind nabbi yakwata ku kivubakye natant wane wali omutima ti bananga takwa hahuna atakwa onayambala nonyirira otya ynomutima gudugala byona nowa nanyirira otya naye ngomutima gukyadugala oba toyina kyokoze bakuyita kuwoza noyanika mu ttaka so niga enamba ezo eziyita ku sren yagala kutandika kusoma manya ngosabirako nti alla nkusaba onongoseze omutima gwange oguteeka emitima egyo egikutya mbera efananako bwetyo ntandise beizinillah yanguwako gwe mukwano gwaffe omulungi oteekeyo nawe obeeremubanamukisa allah subhana wataala balongoseza emitima gyabwe uba gwagenda ottunulira omutima ogwo gulimu kaki ohadinat ayahljanna taja kuyingira jana man kana fi kalbihi olaba yakona kumutima ani yingira jana la yadkhul jannata taja kuyingira jana man kana fi kalbihi yenna anasangibwa yauma alkiyama nga mutima gwe mulimu akantu niwekanabeera kanyinkuli nubza nga katono nnyo mina alkiburi tajayingira jana yenna alisangibwa nga mutima gwe mulimu okwekuluntaza newekalibakatono katya tajja kuyingira janasosaba allah abaere nga akutaasa tekayonti allah msaba otasa omutima gwange ogujemu kino nakino gujemu okwekuluntaza gujemu ensaara ogujemu enge ogugjemu obutagaliza ogujemu okwagaliza mbi gundi ngaoteekayo kubanga allah gwagenda otunuulira asoose wuno ani asoose aguddewo okuwayokuolwala era ayitibwa abubakari senabulya nomutwa0 gumu masallah sabaalakirize guddewo oluggula mumbeera eyo ono laila mawanda 50 maslah saisha nawire o1us hasan 20zize laila mawanda zemu naleeta50 saba allah omutima agulongose nabalala azemu emirundi ebiri ono senabulia bubakar natwongera omutwalo abantu batabuse beiinla saba allabalongosz emitima jabwe mumeera fananawtnaysasaaantakze emitima jabwe mumeeraeyo awaota ablayasha omutima ogutakutya ono hasan era naye ayongedde 2 la haula walakuwata illa billa zubeda 50 atuuse zubeda 5 saba allah kirize ono saara nabukeya saara nabukeya 4 yusuf tafik tofik akomyewo ku luno bintu si byakuzanyira mu nsonga taufik akomyewo asosi natuwa omutwalo

emitwalo eb0 bweddu saba allah akkirize alongoose emitima gyaffe emitima gyammwe ayirongoose ayemuenge obutagaliza ensarwa esungu allah byonna abeere ngaabigjamu ng'ayisiza ku saddaaka zammwe mu mbeera efaananako bwekyo sayid kamara o1m0 lutuuse mashaallah ona ayitibwa ayitibwa nasiba ataddimu20 tayagala mukulembera nasiba tugambye yena ayagala okuwaayo sabe allah alongoose omutima gwagegjemu buli kakikya oyogwetukonyeko zambi nsarwalezambi nga lyakuwasa ngoteranawe kyogera ntnze kano waayiganti allah nsaba olongoose omutima gwange beiznila allah abere ngaagulongoosa n ono ayitibwa nasiba ayongedde 20 yakyakulembeddemu okuwayok olwaleero ono yahya yahiya mitwalo gutuuse mashaallah abdallah rashid abdallah oba abdurrashid ra adiri naye emitwaro ebiri bweddu mashaallah tusaba allah bakerize bantu bewadderyokubeera nti a saba allah alongose emitima gyabwe rashid oweriya masha allah 2 ebiri nkutumiddeko rashid owerinya no kumi 3 zituuse sayidi mu, muzu, muzuna olukumi o masha allah e saba tusaba allah alongose emitima gyamwe ajemu kakica owensaarwa owenge e, owesungu wokutemerera owokugeya atutasa okubeera nti emitima gaffe agijamu okwagala amazambi mumbeera kantumireko emikwano jyaffe mwenna emirungi abaliko masidi kirinyabombe kakasa kwemuli batumiddeko imamu waffe imamu naziri smaila sikowa skabdazis nabasiramu mwenna batumiddeko masidi hey, jami al madina mwenna tubatunudde ko seka bosa sulaimani so, ntezi n'abalala bonna tujala cebani waffe ajadnani jagwe tuba tumiddeko mu mbeera efaananako bwetyo hamad mujuzi naawe bwotyo sijabubakali mukadi waffe shek mugendera tukutumiddeko n'abalala mwenna kadi waffe ajidirisi kongi haji kava ku hijja saba allah akkirize hijja ye jafeuva ekisimu omwami jumaa kaluba mariam sheira nemikwano jaffe mwenna bewaka tubatumiddeko hajat nava hadija mukadde waffe mam oyo saa mutukumire namwennasmnak mwena tubatumiddeko natabi gulo mwena tubatumiddeko mwenna mwagambye mubeerako nno nnyo nga muteze rebeka shamira abdu mwenna tubatumiddeko wano matha mwenna bangambye nti fe tugitega mumbeera efananako ne ayan naawe tukutumiddeko ekagoma namwenna babaddeko kubeera nti muwuliriza eduwa tukyagitwalaganya maaso nga tukyabuzayo patsi 2r eryoke eggweko mumbeera efanako bwetyo katukomekereze nga tusaba allah atutasa eirimu obanowlegi etagasa era atutaase nomutima ogutamutya tutase emitima egitamutya mumbeera eyo tusaba allah alongose emitima jaffe inahu waliyudhalika walkadir aleih tubagala nyo busole bulungi asalamualakum warahmalahwbaraka